Okay, yes. Amanda was in the MC Ibraka one la bigamba takoga tageja tagenda tati ampalana. Manager wa imbi abagwa representing to the fullest East Africa the rest of the world. Bagamba omwezi gwa February tuina awards za High People Music Awards. Awards zetu asigaza mu Uganda zoka abasigada mbas helping abasitekeyo mu busero abamu mu meza abamu mu kabada nenga zinozo zichaliwo era zaliwo era zijja kuberawo. So akade kona okulonda kujja kubanga kutandika. Boba tolonze tonyiga. Simple boba tolonze tonyiga. Omimba abata wangu de tonyiga kubanga bela tolonze. MC Ibra kugamba High Music Awards 2015 February. Be there be nowhere. Mbagala nyo. I love Uganda's music. High People Music Awards. The fans decide.